Okay, tuli ku Ugandan Lifestyle. Mweba ninyo kubanga mtu gobele ya mikono jangu je musinzida. Amanya nze waswa Emmanuel, amamugo muita Emma. Mweba ninyo kubanga mtu wagide, nyonyi nidara. Mpakaza feza Miss Maid, zaba Miss Kadama. Bili kumina mwena zikene amasu, wanewe njini kumukutu zibako. Anja kutandika, nolotaro, uroli maka gomukuru Digibawa. Digibawa ono, ye nanyini Sabula Records. Era nga ye manager w'omuyimbi Viola Nachitende. Kakati bange liseke mabegaka muina bimwana bibyafuluma ku mikutu twaga fulumya maulire gaali galaga nti Viola Nachitende ono yali akwatiddwa ne Digibawa kigambibwa nti basangibwa beekola ebyekikulu oba beekola beekola ebibi. Ekyanyiza ennyo omukyala wa Digibawa gumuyita Diana D. Diana D ono yakola obusungu obungi bwe yayolesa yayasayasa TV nayasayasa ebintu eby'enjawulo bino ebyali mu nyumba n'abikasuka eri. Viola yawozaako n'agamba nti nedda si we gwali ye yali mulwadde ng'ayise Digibawa ajje amujjanjabe ng'omukozi wanayita mukama we ajje amulabe embeera mwali. Omukyala agamba nti olimba. Nzije nkujjanjabe abajje bakujjanjabe nga basanze muli bwerere bakujjanjaba ndapandi ziri mu mavivi bwe gutyo kyawuli kikanga omukyalo no Diana D yali asazeewo nti yetagenda kudda mu bufumbo bw'omukulu Digibawa but finally alabikanga yali mbigambo bye oba nabikyusaamukko yakkiriza okuddayo this time around yakkiriza okudda mbabeerewo naye mu bukwakkulizo buno bwe yamuwadde yamugambye Digibawa wemanga ndiwa okuddamu okuwagana naawe akaseera akaddako ekisooko olina okusazaamu endagaano gy'olina wakati wo n'omukyala Viola Nachitende. Amugambye okuddamu okulagana naye alina okuba nga contract gye balina eya music. Jukira Digibawa manager Viola Nachitende officially yamuleeta yamowninga. Kamukyala amugambye if you want us to be together again make sure omukyala oyo mukyawagana ne mwawukana ate n'ensonga za business ne mukyala zikola mwena. Ekyokubiri teri kuddamu kwesembereza Nachitende bw'aba nga Digibawa ayagala okuddamu kwe Diana D. Abaffe ekibuzo kiri nti Digibawa anakkiriza kino okubaawo. Anakikkiriza okubaawo akufiirwa Nachitende ku lw'obufumbo. That's one. Ekyokubiri omukyala na Diana D ekirozo kye yaleese tekimusembya busembya. Alowooza abanamala gawukana batyo gafula kinaasoboka. Kale. Tujja kwa yapi ebiddaka omaaso nga bwe tulinda what will happen next wakati w'obufumbo bw'abantu ababiri okuli Diana D n'omukulu nannyini Sabula Records.